Mbalamusiza mwena abali ku mukutu gwa Mapo Media. Ngabo mwakitegeddeko olwaleero obwedda nga bwe mbategeeza, tugenda kujja live era essaawa zino tuli live. Lwaki tuli live? Lwaki leero kyanjawulo? Tuli kyanjawulo olw'okubeera nti tukomyawo olwaleero olunaku. Pulezidenti waffe ow'ekkumi Kyagulanyi Robert Ssentamu lwakomyawo empapula ze ez'okwesimbawo ez'okukwata bendera ya NUP mu kalulu akajja. Gamba munno nti Mapo Media yamulisiza dda, gwe nno gw'oluddewo okugamba munno. Mugambe bugambi nti ekifaananyi kiri bulungi. Ngenda bayisaamu mu layini mugende nga mugiraba ekifaananyi bwe kiba nga kiri bulungi. Okay, mugambye olwaleero olunaku lwa pulezidenti. Mubagambe nti Mapo Media ekifaananyi kiriya, ate eddoboozi liri litya? Mumbuulire kiriya. Okay, kati kambawe ku layini wano, ngenda kubawa ku layini y'abasojja mubalabe. Abalwanyi ngenda kubayitamu bwenti, ngenda kuyita mu balwanyi bwenti, ngenda bawa abalwanyi essaawa zino. Abo be balwanyi amagye. Njagala buli muntu yenna amagye kwegali. Olwayo si kya bulijjo, bwe tukikola bulijjo leero si bwe kikolebwa. Leero kyanjawulo kubanga magye ate nga galinda komanda waabwe. Ekyo kye tutegeeza bwe tubagamba nti tujja. Ekyo kye tuba tutegeeza. Tugenda kubeera nga tubawa live update zonna. Omukulu essaawa yonna ayingirawo. Naye nga bwe mukimanyi nti miigi ze zisooka okulandinga, miigi zaalandinze dda. Nezisuula amagye gaazo. So wetuli wano. Yeah. So gwe wenna abadde agamba nti bana ekyo ekigenda mu maaso, pulezidenti akomyawo dde empapula naye nga poliisi weeri. Poliisi weeri wano bulungi nnyo nga bwe mukiraba. Amagye nagabatuusizzaako dda, bwe gatyo bwe gali. Njagadde okujja ntestinge ku byuma ndabe kiri kitya pulezidenti agenda okutuuka nga temulimu kafuufufuufu. Kale mumbuulire, akafuufufuufu kali katya? Akafuufufuufu kaweddemu oba kakyalimu? The way I love mommy. Okay. Kati ndowooza wano amagye mugalaba bulungi nnyo, geetegese. Amagye geetegese bulungi nnyo. Naye ng'ate layini eba teweddeeyo. Layini eno yonna layini gyeri eno. Abakyala, abasajja, Mapo Media ekifaananyi kiriya. Okay, mukoone tuke wano, tulinda pulezidenti. Mukoone bukoonyi tuke. Nga bulijjo poliisi yo yeenyizeewo dda, oyo weeri? Poliisi yo weeri, nayo ekyayina mpisa. Naye nga buli kimu tugenda kibawa nga bwe kiri. Eyo poliisi weeri? Ndowooza osobola okwetegereza baani abaliko. Osobola okwetegereza lwakuba bano amannya wagakweka, naye nga bwe batyo bwe bali. Naye nga tugenda bawa buli kyonna ekiriwo. Okay. Loud and clear. Okay, Mohamed Kasita. Okay. Tugenda kufuba okulaba. Thank you.
abali ku mapo media emabega eno gyowulira eddoboozi ewaliyo 99 ne eriwo ku lwa security bweneba evudde mu mbeera nakyo tujja kikolako naye nga bwe tuli wano tuyimiridde bulungi nnyo era bw'otunuulira teriyo baana bakola fujjo nga bw'otunuulira awo tewaliwo fujjo nakamu wadde n'akatono ne saidi eno teri fujjo n'akamu nga era bw'olaba nga bulijjo tugenda kubawa ekyo kyennyini kyemusuubira okulaba ku map media mpozi n'okusingawo pulezidenti bw'abajja tulina okubaweereza mu mpeereza nga yeeyo amagye geego nga bwe mugalaba amagye nga gyegyo ekitegeeza gwe naali eyo kyolina okukola kiri eki gwe sheyali nga busheyali nzigamba ne munno gwakyali tugenda kusooka kutuve ku live kati naye tukomawo bwe nkomawo bwe nti mumanye nti pulezidenti aba ayingiddewo nsoose kubawa testing kati ekiddako pulezidenti bw'abazze ngenda kuvaako mukomawo eddakiika eno kanveeko kati pulezidenti ajja mubeereeko.